okutandikira musaza Buddu police ekyotera ngeri wamu Nabatuze Bakyasamba Ensiko ngabanoonya abasirikale ba security ababye sente ez'essomero erya Saint Sebastian Betelemu Senior Secondary School onaku lweggulo ne bamala ne batutta omusasi wa Fesozi Sechimpi Lwazi katuwe bichirawo abasajja bana ababiri ngabava mwemu ku company enkumi ezi mu district ekyotera era badde baletebwa ku essomero lino ya Saint Sebastian Betelemu eri mugombere na Bigasam district ekyotera ngera de bakamalawo emyezi ebiri n'ekitundu. Kigambibwa nti abasajja bano ababiri omu kubo yagenze mu ofisi y'omukulu w'essomero ku nkya nga ayagala amwe ku luso mbuno basawe compound era bwe yalabye ensimbi kwe kuddayo okutemya ku munne olwo ne bayita Edmaster mwami Dennis Nkalubo ne bamuteeka ku mudumu gw'emmundu ne bamulagira alete ensimbi zonna z'abadde ayina mu ofisi era nga Edmaster Nkalubo naye kye yakoze n'atuma omu ku bawala abali mu ofisi najja n'ensimbi zonna olwo abakumi bano ensimbi zonna saako n'emmundu bakuliita nabyo nga bye ebyambalo n'emmundu babisudde ku kyalo kye Nabigasa. Dennis Nkalubo tugezaako okumunoonya tasobodde kufunika olw'okuba nti essimu ye nayo ababbi baagenze nayo yo polisi ekyotera etuuse mangu mu kitundu kino n'ejjawo emmundu n'ebyambalo kyokka n'ekwata n'omu ku batuuze abadde mukwano gw'ababbi bano n'emutwala abayambeko mu kunoonyereza. Ssentebe w'ekitundu kino bw'owe bbulu agambye nti kyakabi nnyo okuleeta abakumi okuba gye bunaayira kwabo batebazze kukuuma babula beera banoonye ssente. Nkozi kigambanga ekyevu abo abaleeta abantu abavudde emitala aba babazze kunoonya ssente era balaba ssente bateekedde ozitwala ekyalibadde kirungi kwe kunoonya abantu b'omu kitundu basobole okukuuma ekitundu kyaffe okusinga okuleeta abavudde ewala. Kula CBS FM leediyo y'obujajja nze Sose Kimpi Lwazi kyotera. Ate musaza maogola abatuuze ku kyalo Nankubaala mu muluka gwe lw'abaana mu ggombola y'emijwala mu disitulikiti y'Essembabule baguddemu entiisa bwe basanze mutuuze munnaabwe ow'emyaka 75 ng'agudde mu luzzi n'afiiramu. Omugenzi ye Damini Baziwabagira ow'emyaka 75 ono yasangiddwa mu luzzi abaana abadde bagenze okukima amazzi olwo ne badduka ne batemya ku bakadde baabwe nabo abatemezza ku b'obuyinza ne bajja okunyululayo omulambo. Okusinziira ku ebyokwerinda mu muluka gwe lw'abaana era nga emukiise waagwo kugombolola eyo maalo Dalawusi bateebereza nti omukadde ono okugenda okukima amazzi yamaze kwekatankira ntabaaza bakadde kubanga mu luzzi mwe yagudde mwasangiddwamu akacupa k'omwenge nga kirabika bwe yaseeredde n'agwamu n'alemererwa okwerwanako olw'obukoowu. Maalo Dalawusi asabye abakulembeze okutangira abantu okumala ganywa mwenge mu ngeri y'ekyeyonoonero buli kiseera okwewala okufuna obuzibu nga buno. Kyobeera bigudde ku kyalo Nankubaala oluvannyuma lw'okusinkana omukyalo omutuuze buliri w'abataka e Nankubaala naye ekirabika yasoose kunywamu agenze okuyiza okusena amazzi n'alemererwa era bw'aguddemu n'annyikamu omutwe ekirwazze nga n'akacupa k'omwenge nga abadde nako tasobodde kweyamba ng'abasuubuzi bamutuukidde ng'amaze okufa naye nga kyozi kagezezaako mpisa w'ekyalo era nga yekansa w'ekitundu akubidde giso era n'akubye ne OC station ku poliisi y'Essembabule abasobodde okujja n'oweza omusirikale OC owere nambirizi najja n'akebera omulambo gwenakkiriza abataka ne bagugyamu ne bawutwala era n'abakkiriza bazirike ku bugonja okukizuula nti yaladina mpalana era tiwali muntu yagezaako kumusuulamu nga yaguddemu ku olw'okulumirwa mpaja addawoze emyaka 75 kyannaku nnyo abantu abanywa abalina amaanyi matono era nga kirabika n'omukyalo ono waakubiri mu bakafiira mu kyalo kino ng'entabwe ebomukunywa ne bagaŋŋanyira. Omulambo gukwasiddwa ab'oluganda okugenda okukola ku nteekateeka ez'okumuziika. Musaza Buddu abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'Ebukomansimbi bawuniikiridde basanze ng'agamu ku masomero aga gavumenti mu disitulikiti eno tegannaggulawo olusoma lwakubiri nga n'agamu embeera gye galimu yeeraliikiriza nnyo. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior y'alina ebikira ku bino. Abakiise abatuula kakiiko ka disitulikiti ak'ebyenjigiriza n'ebyobulamu be basanze bino era babadde bakulembeddwamu akulira ebyenjigiriza Ebukomansimbi Zwa Patrick ne basanga nga amasomero ga gavumenti okuli Jingo Primary School ne Bigasa RC Primary School abaawo tebannamanya nti okusoma kwatandise
era ku masomero ago tebasanzeewo musomesa wadde n'abayizi nga tebaliiwo. Nalule Gertrude nga yakiikira Butenga Town Council ku lukiiko lwa district atubulidde nti mu masomero amalala ge batuuseemu mu kitundu ekya Bukomansimbi North basanze embeera yaago yeeraliikiriza ng'agamu tegalina kaabuyonjo, amalala abayizi batono ddala, amasomero amalala ng'ebibiina tebimala n'ebizibu ebirala bingi mu masomero ga gavumenti. Era ku kikumi nze tusanze ng'abaana 20 be bali mu masomero. Ne nkubiriza abazadde kutwala abaana mu masomero basobole okutandika okusoma. Mpozzi n'ekirala kye tusanze, amasomero agasinga tegalina ssente za UPE okusobola okuddukanya amasomero gaabwe. Tukubiriza kaawo ko ne ttiimu ye sobole okuweezinga ssente zisobola okuddukanya amasomero ago. Abasomesa nga batono mu masomero. Patrick Zuwa nga yakulira ebyenjigiriza e Bukomansimbi atutegezezza nti alipoota y'abakulembeze enaava mu kulambula amasomero gonna yakubayambako okutereeza ebyenjigiriza mu disitulikiti eno. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, mu Balaka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Nga tukyali mu ssaza Buddu, essomero ly'Abaisiraamu erya Kabijita ku wa Islamic School mu ggombolola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ne ku mulundi guno teritandise lusoma luno olw'enkaayana ezaava ku bwannannyini bw'ettaka. Amasomero bwe gaggyibwa ku muggalo olusoma olusooka, essomero lino lyamala kumpi omwezi mulamba ng'abaana baalyo tebasoma nga likuumibwa poliisi olw'okuyiwa omusaayi okwaliwo ng'enjuyi bbiri okwali olwa Sheikh Haruna Jemba n'olw'amawanda Abdu Jabba nga zirwanagana era nga buli ludda lugamba nti we luyina obwannannyini ku ssomero lino. Wabula gye byaggweera nga bakulembeze Bukomansimbi ng'okwali ne poliisi nga basazeewo enjuyi zombiriri zidde ebbali abaana basomera ne kikolebwa essomero lino ne liggulibwawo. Kyokka mu luwummula olwakaggwa, Sheikh Haruna Jemba yaddukira mu kkooti e Masaka ng'avunaana Mawanda Abdu Jabba okusaalimbira ku ttaka lye. Kyokka omusango ne gumusingirayo olwo kkooti n'ewa Mawanda Abdu Jabba mu buyinza okuddukanya essomero lino. Sheikh Haruna Jemba era teyamatira n'addayo mu kkooti n'awaaba omusango omulala nga kino ate kyekiviiriddeko essomero lino obutaggulawo olusoma luno. Wabula abakulira ebyokwerinda Bukomansimbi nga bakulembeddwamu Aladisi Shalon Yankunda n'omumyuka we Kalima Fred Paxi bayise enjuyi zombiriri baddemu bakkaanye ku ky'okuggulawo essomero abaana basome. Kyokka oludda olwa Sheikh Haruna Jemba tetulabiseeko mu nsinkano eyitiddwa. Kino nno kiwaliriza yafeesi ey'omubaka wa gavumenti okulangirira tibagenda kutunula mu buli kimu era ssabbiiti ejja keeto nnyo bakagwako essomero lino erina abaana abasukka mu 7 ligenda kuggulibwawo abaana basome. Nga buli bw'obeera mu ofiisi no buli omu akuleetera by'ayagala owulire. Nze nnyina information gye nfunye y'amaanyi nnyo wano gye mbadde nga sinafuna. Bwe natuuka mu ofiisi Bukomansimbi tebasooka okungamba ye Kabiji. Bwegendereze Kabiji bikwate mpola bwebireke nga bwebiri. Ebu oba olaba ng'omukulembeze akugamba Kabiji gireke nga bweri. Nga tewali ntala abaana bandi badde mu classes nga basa. Wabula bannakabiji abalina abaana mu ssomero lya Kabiji takuwa Islamic School bategeezezza nti kati essuubi balina mu yafeesi ey'omubaka wa gavumenti bamusabye ajje poliisi mu nsonga ze Kabiji wabula aleke essomero litandike kubanga ekirungi nti alikaayanira Haruna Jemba amaze ebbanga nga ne mu kitundu tabeerako. Okumanya omenye record mu myaka John experience abantu bawangadde basalirawo Kabiji nga basinziira ku mmeeza e Bukomansimbi. Ekyo kyotuwadde kinene nnyo. Okujja e Kabiji eggwanga liggwawo. Basookanga basala disitulikiti y'e Bukomansimbi. Nagenda ne ngambako RPC ne mugamba ebizibu ebiri e Kabiji 95% security. Ate ebizibu by'e Kabiji biggwa ku lunakwawo. Ekirumye amazinja ne gava mu maaso ebizibu mu kiseera kya Isiraamu. Galeta kabangali okubeja kati ekisambati tafiti era singa private ya open na singa kitaliwo waleero polisi yogenda nayo bakulembera musamu ne bajja nebatika ebitanda by'abaana ne batika bifaliso ku polisi Bukomansimbi musamu sibakumwani nga dokiso waleero. Musaza Kyaddondo kyaddaaki abagoba ba boda boda mu Kampala bakkiriza enteekateeka ey'okwewandiisa n'okukeberebwa emitwe mu kaweefube w'okutereeza omulimu gwabwe oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga basibidde enteekateeka eno ekikookolo. Abakulembera aba boda boda naddala mu ggombolola y'e Kawempe baali baagaana enteekateeka ez'okwewandiisa nga bagamba nti ensimbi ezibasabibwa okubakebera emitwe mpitirivu obungi tebazirina ng'abatuuze n'okulekera minisita omubeezi owa Kampala nga batuuze batuuka n'okulekera minisita omubeezi owa Kampala olukiiko nga bamulumiza okubanyooma wamu n'okubalengezza.
okusinzira ku mukulembeze wa boda boda mu Kampala Maweje Franka yaddenga bakkiriza okwewandiisa nga bakolagana n'ab'ebyokwerinda naye tebaagala ate kubakakaatikako masomero gagenda kubatendeka ng'ebigendererwa byago bya kufuna ssente kyokka. Franka Maweje agambye nti singa ab'ebyokwerinda banaabayambako okumalawo abafere abeerimbisa mulimu gwabwe, omulimu gwa boda boda gujja kutereera. Neba za kitongole cha KCCA wansi wa mchala Dolosi Chisaka obuta papirira ngaba na abakulu bade bapapirira kuba twalinda statement okuva mu kitongole echo nebo le tumanya ntebye bintu before kucha training talagira ngako mukungu ye na wa government kukakaba boda boda kusomero limu eyo monopoly jero katumba mala ya jigana ekivunula na tukama ntu wabera ya masomero gaina license of course we gali manji tugatukirire kuba fere tuwakanyanga ko training naye yankola yekivandule yokututisatisa mubagira tukebera mitwe atenga ekyokukola tukimanyi ekyo kye twawakanya jeno katuma amala yatukiriza okugenda okufuna essomero lina license waliwo bantu bali mukukola kivandulo kyabwe kunyagulula abavuzi ba boda boda ebyo twabitegedde era sawe nayo natuli mukwogerezeganya n'amasomero ago agasobola okuwa abavuzi ba boda boda training kukasente kebasobola. Okuddayo mu ssaza Buddu abazadde n'abatuuze ab'ekityaba mu muluka gw'e Bugomola Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu basanyufu olw'essomero lyabwe ery'ekityaba Muslim Primary disitulikiti lyalangiridde nti ligenda kuyingizibwa mu gavumenti litandika okuweebwa obuyambi. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu katuwa ebikirawo. Chama kino kibikuddwa ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombe Mukyebi Kamadi saako omulambuzi w'amasomero omukulu e Kalungu mpaka mbaga tuzinde basinzidde mu kitundu kino ne bagamba nti essomero lino eryakityaba Muslim Primary School ligenda kuyingizibwa mu government ku ntandikwa y'omwaka gw'ebyensimbi ogwo ogujja ogwa 2022-2023 nga kino kigendereddwamu okuyambako abazadde mu kitundu kino nga mu kiseera kino disitulikiti y'e Kalungu erina amasomero ga government 88 ate yo egombola ye Lwabenge mu kiseera kino erina amasomero ga bonna basome gasukka mu 10 ate gw'omuluka gw'e Bugomola omusangibwa essomero lino ery'ekityaba gubadde n'amasomero abiri gokka okuli ery'ekigaaju n'ery'e Lwengo. Essomero lino ery'ekityaba Muslim Primary School okuyingizibwa mu gavumenti kisanyudde abatuuze mu kitundu kino era bano nga bakulembeddwamu kansala akiikirira eggombolo eno ku disitulikiti y'e Kalungu Kalema John bategeezezza nti kino kigenda kuwewula kubazadde ababadde batwala abaana babwe masomero gewala bwatyo kansalono Kalema John kwe kusaba abazadde mu kitundu kino bafeeyo okuweerera abaana naddala mu kiseera kino ng'olusoma lwa ttaamu eno lutandise. Tuli basanyufu olwa essomero lya Ferine erya kityaba Muslim Primary School okuba nti gavumenti ekkiriza eritwale kuba liba lirina obusobozi nti gavumenti etusasulira abasomesa bonna ate era n'okuzimba ebizimbe ate n'abenzikiriza baba nanyini somero eryo abayisiramu nabo okukkiriza okuwaayo essomero eri gavumenti kuba kikulu nnyo. Tetukubiriza abazadde baleeta abaana mu ssomero eryo kuba gavumenti ekkiriza okutuyambako mu byonna. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Gomba abatuuze mu byalo by'eggombolola y'Empenja mu disitulikiti y'e Gomba basanyufu bya nsusso olwa pulojekiti y'amazzi amayonjo etwaliddwa mu kitundu kyabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Pulojekiti y'amazzi ga taapu etwaliddwa mu ggombolola y'Empenja Gomba mu kiseera kino eri mu byalo okuli Nswanjere, Kiriri East, Kiriri West ne tawuni y'Empenja ng'abatuuze batandise dokuse n'amazzi ga taapu ate ku bwereere. Ombaka parliament omukyalo wa district ye Gomba Sylvia Nayebale yasakidde ebyalo by'Empenja amazzi ago okuva mu ministry y'ebyamazzi mu ggwanga. Bw'abadde agenze okulambula project y'amazzi ago agasimiddwa ku kyalo Nswanjere Gomba, ombaka Sylvia Nayebale ategeeza CBS project eyo okugitwala mu kitundu ekyo bamaze kulaba nga batuuze babonabona n'amazzi tuwabula omukisa gwasooka kuweebwa ab'ekifampa mu Gomba kyokka abakulembeze ne babulwa ettaka okuteeka pulojekiti eyo. Ombaka naye bali yeebazizza ab'ekkanisa y'Enswanjere okuwaayo ettaka ewasimiddwa amazzi ate n'asaba abatuuze nti bakuume bulungi ebikozesebwa. Kati pulojekiti eno mu kusooka tugiteeka abantu abali willing okutuwa ku ttaka ate n'ekifo ekirina amazzi amangi eddala bagabanga mu matono tuba tetusobola gisawo twetaaga ekifo ng'amazzi tusobola okukuba buli lunaku nga tuweereza ettawuni yonna ng'amazzi tegawedde. So project twagireta mu kusooka ne tujagaliza ab'ekifampa naye ekifampa amazzi ne gabula tulina we twafuna ettaka nyini ttaka ate n'alituma
songo mkulembeza atwala district yonna nenda bakiriri ono gomba wesokera che chigula luji cha feche gomba tebaina mazi town ojirabye nawe elimu kula ya business zanja ulozili mukula tuina ekuzo kusinzira kale tuwetu afuna kola asi town ya kulirawo so ne tujagaliza kiriri so twebaza na dala abesomero aba Church of Uganda aba wano wa manga swanjere abatu wetake elio oluvannyuma nga tumaze okulema okufuna kutaka wano Church of Uganda yatuwetaka so niteka wo project segenda ganyireti abekitunde kisoke somero erigenda kwera number one beneficiary ne church so wetuva tu supply nze pipe wekutuka mumatawuni abantu bagenda kwa basumulira ku tapu sentebe wa LCA Kiriri town Mvumamo Sisi agambye nti project ya mazzi ago eyambye abatuuze okendeza ku nsaasaanya gye babadde bateeka mu kugula amazzi g'ebidomola n'okutaasa abantu okulwala ebirwadde ebiva ku bukyafu ate era n'agattako nti abatuuze b'ebyalo ebyo baakusena amazzi ago ku bwereere okumala ebbanga nga lya myezi mukaaga okutuusa gavumenti bw'eneewaayo mu butongole pulojekiti eyo ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku lediyo ey'obujjajja.